Uganda ey'enkya. Era njagala okukulaga nti abo bonna bona abaleekaana twagala kujja baba bamugisa muntu babesije batumukunde kuleka yalazze wano. Sina gwe nalinda. Mukuleka olutalo abayezeze kubabuuzaako era olwomulabako ng'alina kyayagala kale abo Mwete waji ekintu ekyo kyo kyenzibudde amazu kyogereko nti bonna be mwava nabo mu nsiko. Teri teri yali azze. Tetunalaba muntu yali akomyewo. N'amakubo wabagerabira era buli lwomulaba akyomeza ng'omanya nti emabega weeriyo ekirala. Besigye yajjako awo n'agendako enakaseko awo n'agenda kale sooka otulyayi omulwanyi ng'ono akwata ku nnyumba ey'ettaka beriku nomugamba nti bamugamba nti owa si ebintu siguwa bireetawo wano. Kaakati ozze kutukudaalya tukuwe obadde mukulembeze kuba nawe oli omu ku abo. Oli minisita, oli NPC, oli kiki, ate kati ebyo byogerako ki? Wali badde tubulira bubuzi nti abaye ndeesa amabaati gagano bino bebiti muzimbe ennyumba zaffe ziddewo. Kumu ku ekkubo lye mutemye Haji okuva mu nsiko okujja ne mubeerako n'ebyo ebintu ebyenjawulo bye mukoze, waliwo abakulembeze b'ogamba oba bano be tulina kakati nti balina omutima ogw'ebintu ebyo qualities zoyogerako nti ddala kituufu balumirirwa abantu, baagala abantu? Nze ate bandiko banvuma buvumi. Nze kyanjavuwaza siina magezi sitegeera kubanga omutegeevu yali badde akwakulamu byakwakulamu n'agenda era bebasinga bebakola omusisinkagana ajakudde byajakudde enguudo bazikoze nga bazikola zigizaga amasomero bagazimbye gakuba baana enguudo bazirima olukola bush clearing nga bakola voucher kumusasula ebiringa ebyo. Awalala alangirira enguudo ezirimiddwa nga tezirinayo nga teziriiyo teziriyo. Ogwe mulembe ogwammwe ogusindiikiriza ffe abatategeera. Naye nga ate twerabidde nti mwe abazimbye omusingi. Bwobali nnyo ekyo kyennyini kyennyini gwe buli aliwo ofuuka kyakulabirako eri omulala. Kituufu. Naawe olwo continuity eyo kisobola okubeerawo ebyo ebikolebwa. Naye bw'ogaana okukoppa kiri aa ensi tetambula. Abakulembeze mu Africa bakyasobola okubeerawo nga tebasobola mu mbeera gye tulimu nga tebabba bintu kuba amawanga mangi g'owulira ng'abantu ab'enjawulo agenda okuva mu buyi mu bukulembeze beetaaga kumutwala mu kooti oba ez'oku nsi oba ez'omu nsi yonna oba ey'ensi yonna. Tukyalina chance yonna kugamba nti tusobola Kaakati okufuna abakulembeze bwe batyo? Omuyito ogwo gukyali mu Afirika nawo gujja kwetaaga ate omuyito omulala kubanga wano bwe twamala okwefuga kubanga abazungu batukulembera bubi batukulembera nga tebatulaze nti waliwo obukulembeze bw'ebibiina by'obufuzi. Wano twakola endagaano y'olwenda okira ne bagamba nti Buganda erimu amasaza 20 erimu amagombolola 168 8. Naye nga tteeka nga buli awali egombolola wazimbwawo eddwaliro health center seri naye tebatulaga olukiiko balulonda naye nga tulonda mu electoral college. Ababaka tubalonda ne bagenda bava ku miruka ne bajja ku magombolola ne baweerezebwa ku ssaza ssaza lironda ababaka abo 3 3 be babaka 60 ne tutambula ebibiina teebereza okuva mu gwolwenda ebibiina bitandika 52 ng'ate sigadde emyaka nga 10 twefuge. Era tewali gavumenti ya Buganda gye twali twefugiddemu yali ebaddewo nga erimu ebyobufuzi okuggyako mu 62. Okiraba kaakati no kyenjagadde okukolagako ekyo ekino ti omuyito lwe gwajja nga buli ajja mu ntebe alwanyisa ebibiina ono Obote yawera KY mu 65 Kabaka yekka. N'awera DP mu 69 olaba ebibiina byali bisatu olwo n'asigalawo UPC yekka. Moi gundi oli Kenyatta n'awera KANU. Nyerere n'awera TANU. Yawera TANU. Oziraba ebyo banga bagenda babiwera buwezi one party system, one party system, one party system naye ate embeera emaze ekkula. Nekyuka naffe bwe twajjanga tuzze twajjira mu mugendo movement. Movement system. Movement system. Naye abantu bwe batuuka okwagala ebibiina, NRC yaliwo, yayisa etteeka negamba ti tuteekewo multi-party system. Era nga nze owa movement natwala, I endeavored too much okunoonya akalulu, kubanga movement gavumenti yateekawo omuti bwe gutyo oguliko amatabi amangi. Kaakati ate abaali batuvuganya ne bateekawo ennyumba, kubanga waliwo abaali movement ate abataagala kuvaawo, ne bateekawo ennyumba nti fena tubeere mu nnyumba emu. Nosanga ate abalala nga bataddewo kanyonyi, waliwo gundi oyo bamuyitanga ani, ab'ejjuba. Kale nno naye ate abantu bano ab'ebyobufuzi baali bakireesenga kujja kutrapingira mu movement nti yagaana ebibiina. Bwetwatuuka okunoonya akalulu, beekweka. Era mbadde nsoma amawulire gange mangi ku referendum, abange temugenda Ya 2005. Eh, temugendayo, temugirayo. Newebuuza kakati ku byombi mwagala ki? Nti mwabadde bakabira movement system, Eh. nga tuleese ate ebibiina ebingi, mukaabira. Ate mugabe bwoto ekintu kyonna ekijja netteeka kivaawo nakiki natteeka. Oba teyaleeta, newankubadde abantu tebateesa ku tteeka eryo, yaleeta ssemateeka omujingirire n'amuteeka mu corridors z'abantu, pigeon holes. Yeah, pigeon. Era olwakeera enjanga baga nti buli onagikkiririzaamu alina okuddamu okulayira, ng'alayiriramu eno so si eri 62 gye twefugirako eyavaawo. Ng'olwo byonna ebintu atandise obidibongo. Obidde bangola. Ate kakati ekyaddirira ku ekyo, abaagaana baagaana bagati asinza kulayiriramu eyo si constitution, eyo si yandeeta awo, ne baviiramu awo. Naye nga palamenti yekigize eki yefudde ekiyisiza. Kaakati mu ngeri yemu bwe tujja mu NRM ne Museveni n'atyayo okulangirira nti obwakabaka mbuzizaawo, so nga endagaano y'abantu yali agirina. Kyava agamba nti amugaziye mu NRC, ne bagaziya NRC mu 89. Kakati nalagira Mayanja yali attorney general. Mayanja Nkangi. Nkangi. Aa, Abu Mayanja. Oh, Abu Mayanja. Eh. Nti kyusa akatulako ka 118, Abaganda bagende bategeke okutikkira kwabwe okwakabaka. Olaba kakati otugamba teri ajja kuwabira Museveni. Kale gwe Museveni gwewazaawo bwakabaka n'obulagira ne buddawo. Aa, lukiiko. Very good, nti ekintu tekyali kya muntu. Tekyali muntu kya ssekinnoomu, kyali kya lukiiko. Kya lukiiko. Oba yali abwagala oba teyali atabwagala, yeetaba mbaabuteekawo kubanga mu lukiiko yali mwali. Kale no nakino era kyovudde ogenda okutunulira ngaolaba nti ebibiina bigenze bizaalukuka, naye nga ensi za palamenti zaabwe zezigira ki, zezibireeta. Naye nga ekyo abazungu bakitukweka, era kijja tutwalira obudde tukiyige. Kyagala kuteeka mu lessons, zisomesebwe abaana, kubanga namba esinga obunene ekoma ku senior 5, senior 4 nodda wansi, eyo ye majority. Naye bw'abanga asomye obukulembeze bw'eggwanga lye n'amanya n'ebibiina bwe bikola n'omulimu gwe birina okukola, kijja twanguyira okuba ne generation ekyuka ng'etambula bulungi. Okay. Haji, ebyobufuzi tugenda kubeera nga tubiddira mpola. Njagala tugende ku kiriwo kasaawe, tusooke tufune ebintu ebyenjawulo ebigenda mu maaso mu ggwanga ne mu nsi yonna, okusinga ddala ekiriwo kya COVID-19 oba ekirwadde ekya coronavirus ekyajja mwezi gwali gwa Desemba, yadde nga ate ffe abali eno mu mawulire ekintu kyekimbe kiruddewo. Haji, embeera eno okusooka okugitegeera, ebakosezza etya mwe ng'abakozi ba gavumenti saako ne Uganda yonna? Etukosezza etya? Embeera eno ate ffe tubadde ngaabadde obuzzi mu lutalo, kubanga bwe twagenda mu nsiko twabanga naffe abali mu kalantiini. Totambula, tofumba misana, okera kubanga adui ajja kulengera awali omukka. Enjuba bwe yagwanga olwo nga bukedde, tewali njawulo na binyira na buwundo. Kakano tugenza okukiddamu ekyo tukisanze, tugamba nti, "Ah, ekyo kibeerawo." Era nga mubeera mu nkambi zammwe omwo, mu nsiisira zammwe, nembeeramu nemwebaka. Bano abalayirira mission gye bagamba gye bagenda, abo bavunanyizibwanga okutambula, kubanga babanga ku special mission, ate nga n'amakubo agagenda okuyitibwamu nago matongole bulungi. Naye kakati bano abadde bagamba mwana bwamwe, kakati bamaze okumulozaako. Akirabye nti bwe luba lubaluse, embeera eba nzibu. Tuno taata olumu namundu yonna. Ah, temuli, naye tatambula. Talina kimutambuza, amaduuka maggale, buli kimu. Essaawa bakugerera. Ngerere. Ez'okutambula. Kubanga omwana oyo adutusa. Kakati no ddembe lyaffe, kakati bategeera nti eddembe livaawo namateeka, ate amateeka ge galeeta eddembe. Kakati nolumbe luno scientifically lumbe lukole nga batukolera siriimu. Kituufu. Ne Katonda yagamba nti sigenda kudda kukola na mukono gwange okuzikiriza ensi, naye kyaliba mwana wa muntu. Abadde bakyogera, Haji, nti Mukama yasunguwadde, buno busungu bwa Mukama. Naye ate era wano tuba tetwogera, nange wano ninga ali mu ssomero n'abaana bange, okubayitiramu n'okubalaga ennyanja eyo gye bayita Black Sea. Awo tutewerezebwa okuba nti wewaali Sodoma ne Gomora, Katonda alyoka azikiriza abasajja abawasanga abasajja bannaabo. Okusinziira ku byetusoma mu byawandiikibwa. Era ne bwoba ogudde mu nnyanja eyo, tobbira, osigala oteyengera kuli, teriimu bulamu. Naye olwokuba Katonda yalayira okuwala n'ekintu ekyo, nze nkiraba bw'otunulira how far China is to Europe, wayitiriva olugendo olwo. Olaba ffe waffe mubusina bagamba nti noonya eyayirimu, naye nkubadde nga eri eswini eyo gye bayitanga China mu lulimi luli, kubanga woyita ku lukalu nga toyise ku mazzi okubwebwolabu nogenda e China, otambulira ku lukalu nyanja, oba ozirese eno gyolese Indian Ocean, ate eri Atlantic Ocean nogireka eri. Naye amawanga mwe tusudde okutunulira, neotunulira ba bishopu bo bannaddiini ng'agatta omusajja n'omusajja, awo nkitunulira nti ogwo muggo Katonda gwazza okuba abantu abo, kubanga gwayingira ne mumakanisa. Kituufu nti ne mu ddiini oba mu nzikiriza kyatuuka. Olwo bukafiiri bwayalaala, naye bwotunuulira engeri gyabakunkumuddemu obuyigirize, obugagga, obugunjufu, byonna, akawuka kabulinyeeko. Olumbe terumanyi buyigirize. Ah. Ga terumanyi maanyi mundu meka. Yaga nti ŋŋenda kukuba awatali ngalo, kigambo. Nabo abakubisiza kigambo nga tewali ngalo, kuba tewali ogaa nti bomu eyagudde Spain yasewe bati. Nti Omuisirairi yakubye banne amasasi ne bakola batya, nti yabakubye obutwa. Yabakubye obutwa. Aa. Kawuka buuka. Kawuka buuka, ate kuba tulaba namaaso nti kako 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 kako. Aa. Bakubulira bubuulisi nga maze kujjako musaayi nti okalina, ne bati jalla jalaalu kayiseewa. Kale nno kakosezza ensi yonna mubyenfuna, mubyenkulakulana, mubyentambula, mu byokwezimba, mu byempuliziganya byonna. Era kale kyova nga tukubiriza abantu bawute badde eri Katonda, naabo bannaddiini abo badde bagatta abantu. Bwanasanyukira buno Church of Uganda bebaava ne bagamba, aa, kyaki ya Bungereza oba esazeewo okugatta abantu ab'olusa olumu, fe katugende neyaffe eya Church of Uganda. Bo okay, ne bongera ne bafuna we bayimirira ne bawulira. Era Era badde nkirabako wano. Nga bavuba mukulu ku musaza ly'omwamerika, bajja basomera wano. Eno batwala obulabirizi bwa Luweero, nga mu bulabirizi bwabwe eri kale bajja babatikkirira wano, oleka baddeyo genda okubuulira enjiri empya erwanyisa birowa. Tukkirize nti Haji nti bali eri okutandika okubeera nga bavudde ku Katonda, bali ku nsonga zo zaabwe, betwala balinga kyetwala kyekigisizaayo Mukama amaanyi ge, nayo tulaga nti ddala kituufu. Ddala Katonda tulina agambye okudda gyali nti too much of anything is bad, naye ekintu kyennyini kyetaaga ekijjudde obulungi ekyomuyiika. Buli lwoyongera ku kintu, katugambe nti ozze kugula ddebe lya bijanjaalo, ate notekako n'omutwe negusondowala, nolokoga nti lijjudde. Kakati baga nti lisaanikire, olika olisaanikira otya? Bariba nguzi enyongeza eyo. Naye kakati okumanya bwe kweyongedde, n'obusiru ne bulinnya, n'obugwenyufu ne bulinnya, buli kimu kirinnya. Kino kirinnya ate nekyane kirinnya. Nekyala ne kirinnya. Ekirungi kirinnyira kumu n'ekibi. N'ekibi. Kaakati omukisa oguliwo kwe kutunulira nga ekirungi kisinzizeko obungi, naye ekibi bwe kiyitirira obungi. Kaakati kwe kutuuka n'okulaba nga bishopu yasoma ebitabo ebyenkanidde awo, n'afuuka ne dokita mulamba, ate agatta omusajja n'omusajja, nga ne Sodoma ne Gomora yamusomako. Byebibonerezo bano batukubisa. Era kyobutulaba obusiigu bwaffe buno obwabanaku, kojagamba nti senganga mubadde bazibe b'amaaso, mwali badde mulaba, naye mwegamba nti mulaba, so nga muli bazibe baki? Bamaaso. Gwowulira Katonda bw'omuwulira n'okumulaba n'okumussaamu ekitiibwa, ate dokita oli owa theology si bwamulaba. Awo yavaawo. Yagufuuka mulimu, yagenda n'asoma mulimu, najja n'aweereza misa ewedde, mugende mirembe, naye nga gugamba nti akusindikidde mu misa nedda. Aa. Hey. Kiina. Haji, byakuyiga ki bye tuyiga mu oba byogenza okulaba nga ebyenjawulo ng'ekimbe kino bukyanga kijja? Byakuyiga kiba ebisoomooza ki byeyongedde okulaba abaana b'abantu bye tulina okubeera nga twongera okuyiga sinakindi okubeera nga tuteeka mu nkola ng'ekimbe kino kivuddewo? Kaakati ebisoomooza be baana abavubuka okuyiga gavumenti kyeki, amateeka ge galuwa, gajjiririra baki, gakola gatya. So nga ne Bayibuli okugaa nti musenga ekitiibwa mu buyinza n'ebiragiro. Kituufu. Sanga ekitiibwa mu kitaawo nennyoko, ennaku zo zibeera ennyingi mu nsi, kubanga ye muwabuzi wasooka. Gwe buli ekijja kiba kipya ng'okirabidde awo, naye ate nze ngenda okukiraba nga nakakiraba mu phases nga 10 okuva emabega. Kano abaana baffe bateekwa okuba abagumiikiriza, abamanya amateeka, abamanyi n'ebiragiro gajja gatya era gagenda gatya. Kubanga wano mbadde ekigamba abaana bange wano bulijjo ne bagamba nti ebintu bino byalyoka ne bijja nga nze yini kumusigirira ku mugongo, sijja kutereza kitundu kyo nobaka ejjinja n'olinkuba nesikukubirawo sasi naapaana. Kyekimu ndoza muze kyadayogera. Yanyambyeko namuyambe nawe nebalekogeraga nti tebakola bwe batyo. Onkuba nange nga nkukuba. Nawe otoka kukola self defense. Gwoba otegeera nga onkuba ejjinja name oba nkola entya, nojasa eriiso nfuuka wettulu, ondabire onkolerere gira zikutasa sezikukuba nega nti wano vaawo wakati busalawo nti mukunziramu nti siiveewo onkuba jinja naye kakukuba esasi. Naye kyeyagambyemu naga ti atotta ba omukutula mugumu. Kale nno abantu bayige ekintu kyebayita gavumenti, ate mu gavumenti nga bagikola n'amateeka gaamu, bayawule wakati w'eddembe n'obuweereza. Ddembe lyange, ddembe lyange, tebabawulidde byeriruwa. Gwolabye akagaali akateriko biziiza? Tekaliyo. Wala emotoka tebagifulumyemu esasa nga teriko biziiza. Kizibu nnyo gira. Notunulira ennyonyi nga nokubadde enayita mu bbanga nga terina biziiza, era owulira bwoba nga ogituddemu nga kaka ng'egenda ekka, kaka ng'egenda ekka. Nti neffe mu Uganda kwegala twagala tusukkewo nga tetutaddeko na biziiza. Tetutaddeko na biziiza kubanga olina eddembe. Kulekana bulekanya, it's my freedom, nina eddembe lyange. Nti owamagye bwakugambako muggyemu liiso. Ne muggyemu liiso, eryo si ddembe. Haji, nzijukira naliko ne General Proscovia Nalweyiso, nagamba nti ekimu ku kyalaba ekisinze ye okwonoona Uganda eno lyeddembe eringi lye mwaleeta. Naawe okkiriza bwotyo nti oyinza okuba NRM? Ekyo nze ate si bwe nti olulimi, nze ng'omusomesa olulimi lwenkozesa lugamba nti ekyo kisa kya ttima. Tekirina gye kitwala mu maaso. Muzeeyi yayitiriza ekisa ne kiyitirira, abaana ne bakola n'ekyejo. Kaakati olaba ebivaamu. Naye kati naye atuza okugamba nti aa tonkuba jjinja ne sikuba magulu, kuba amagulu. Naye nga kyava ku musingi ekyejo. Kubanga twaddirirwa amagye agaali gayisa obubi abantu. Twalina okuteekawo enjawulo ku magye gano, gafuuke emikwano gy'abantu n'abantu bafuuke emikwano gy'amagye. Ate bano ne bayitawo kasita ekyabayisaawo bwe twaddamu enkaayana z'ebyobufuzi ti ono wa gavumenti, ono wa DP, ono FDC, abantu bange bwabagulawa abo abantu bantu ba gavumenti. Kituufu. Era teyayinza kugona tiwange FDC egindi tezimbye amalwaliro, teremye enguudo, wali ogiwuliddeko? Essaawa eno abaana abali ku mikutu beebuuza abantu abateekawo ne people's government baliwa kati? Bebaluwa? Lwaki tebavaayo ne bataasa embeera? Ti abantu baffe, akalulu kaffe bakakwata mutwalonda ne beerangirira, n'essaawa eno tebalina na muntu gwe ba Teri gubalaba. Kubanga si babi, kiri kyepaatiike. Uganda ey'enkya.